Mbwa ikalamidde ku lubalaza.
yali tennalaba yali anaatera obumalamu ne bumulakira n'atandika okkotyoka kotyonkose embwezu ya iringi eraba abuta akasombe ka mukamawo wayonke kakalukanye ate bwakotyonkoka nembwedduka paka mu nnimiro ewaali basenga n'abaana bannyina ba kakalukanyi etandise okubogole bogola etusera senga gikasukidde omuyini gwepenye bagikasukidde amafunfugu eboggola eboggola bwe yalaba nga bagikuba bukubi neddayo ewaka egalamira ku lubalaza kaakati akabi kajja bakomawo ewaka bafumba bikyayaawo mazzi buli omu anywanywako enjala ebaluma ebaasooka okukomawo yegundi ngaakyali mu kkomaga kakaalukanya komaga jjukira ekyeya kyagudde akomaga bw'ayimba akayimbake akeeya bakama bange akeeya kanjakidda kebuganda kalolera nkera okwanyanga abawungi benjaga akeeya kanjakidda kebuganda kalolera nkera okwanyanga yayimbanga munnanga akayimba bwakomaga ekeya ekyeya kyali kingi sana gwali mungi zizi nga zikali emmere tewakyali nsukuzi bwatudde kyonna munaye bwe yamaliriza okkomaga nga yesamudde n'akomawo waka yatuukira mu ntebe mwami akooye lugalaamirizo ng'atuula wali ng'alagira abaana mumpe ekikopo kyange eky'amazzi mundeetere n'obuswa bwange ngira ngaayagayako ndabe ebinaakolaki ebinaddirira muyingize nene ensaamu zino muyingize n'embuga ezo munda mumpe obuswa bwange ngira nga mpe maabe mako nga bwe ndyalyako ng'atuma mwana agenda okutuuka ku kasumbi akasumbi kakalukanye temubanga munswa akaalukanyi ng'akaawa ng'ayomba ani yalidde enswa zange buli waliwo wano singa gwatawadde enswa biki nga bonna abayita baana bannyina bonna abaali ewaka abakozi bani abapakasi bonna nga bayita abagamba njagala mumbuulire omuntu eyalidde enswa zange buli omu nga yeega ngaatuuka ku mugole gole gwalidde enswa zange basi nalya ku nswa nga buli omu yeegaana balaba buli omu yeegaana bakaalukanya nga ayitambwaye makuja ugende mumanje yalaga ku mulubaale amulagule ani yalidde enswa ze era bwe yatuuga yesamudde ne nembwaye bwemuvaakomabega paka wa mulubaale bwe yatuuka ng'atoola kigali ng'akiwaayo agamunaye kindeese wano singa wange yavudde eggendo enjala eyatugwire ogimanyi munnange baalidde enswa zange ntuuse mu kasumbi nga temuli nswa enswa nno tekyandibadde kikulu naye buli omu yeegaanye nkanze kubuuza ani yalidde enswa nga bonna amatama ateengo mubaale n'asiriikirira ng'akutte ku ttama bwati ng'abirowooza n'amugamba nkerettanyo omanye ekyokkola jaa ŋenda kkuwa akatebe kano ŋenda kakansirako eddagala
bonna bonna okasimba wakati mu ya bonna n'obagamba buli omwaka linnyako ng'ayogera sinnalya ku nswa sinze yalidde enswa ezabadde mu kasumbi bwe mbanze yalidde enswa ezabadde mu kasumbi akatebe kayingire mu ttaka ettaka limmire muliremu nkugambye eki sinze yalidde ku nswa sinalya ku nswa zibadde mu kasumbi bwe mbanze nalidde ku nswa akatebe kayingire ttaka ettaka limmire mbulireyo nga akatebe akakwata ngadda waka gatuuka ewaka gaddamu abayita bonna singa we yete yamuyita kuba yali osinga si mukazi abakitaawo yali tayinza kumutekamu bayita bano abalala abaana babanyina baana be bakozi bonna ngaabagamba omubaale weyamugambye ngaddira katebe ngaakateeka wakati wa lujja ne mukyala we ng'amuyita njagala buli omu anti mwagambye okuddiza kuba mwoyo anti mwagambye nti temunnalya ku nswa teri yalidde enswa buli omu agenda kuyimirira ku katebe ako ng'agamba sinze yalidde enswa ezabadde mu kasumbi bwe mba nze yalidde enswa akatebe kabulire mu ttaka ettaka limmire bonna bonna nga bagenda bonna bonna nga boogera ekyo bonna nga bwebakavaako ng'etuuka luutu y'omugole ndwadde ewazibwate nga yasigadde ng'alinnya katebe nga yeekaza gye sinnalya ku nswa bwe mba nze nalidde enswa akatebe kakkirire mu ttaka ettaka lyasame engo eyo limmire yali akakimalako bwati akatebe katandise kakka ettaka lyeyasizaamu kakka katandise litandise omukoma wano buli omu naatya basansabaga ne basansabaga ng'omuguuni kakaalukanyi ennaku emukutta alaba omugole w'ettaka ligenda omumira ayagadde omukwatako naye akatebe kagadde omutwala amutadde okakkananga ettaka limize ndyadde waziba wu limumize n'akatebe singa akolaki alaba singa bwe yalaba ebyo n'agamba kakaalukanyi tunaagamba tutya nko gye wajja omwana w'abandi ndwadde ewazibwa nti yali agundi yali answa akatebe ne kamumira ekyalo kigenda tulaba tutya tugenda bikola tutya omwana w'abandi gwe twaleetanga mulamu tubagambe yagenda sala amagezi tukomyewo omwana w'abandi kakaalukanyi nga bimusobera ng'ayita magujaye ng'abaddayo wa mulubaale nga yeegayirira mulubaale mulubaale ng'agamba wabadde oyagala wansaba eddagala lyaki siri akuzuula eyalidde enswazo ng'amutanza ng'amugamba olina okuleeta embuzi olina okuleeta endiga olina okuleeta enkoko mufumbe ekijjulo tukole emikolo nze omukazi wo nja muzza nga balaganyisa lunaku kakaalukanyi ategeka mbuzi ategeka ndiga asala nkoko ayita abantu bategeka mwenge nga n'omulubaale akola ki atuuka n'eddagala lye yeesibya olubugo alutadde kuno bwati ekifundikwa atabuddawo ebintu amubuuza mwateekawo akatebe bamututtewo abantu bonna bamwetoolodde baagala kulaba ddala ddala kituufu omulubaale kyayogera atandise okukansirawo eddagalaansiddewo basaze enkoko awo basaze embuzi babitadde ku kyoto eddigobe besonzesonze abantu jjukira bwali bwanjala naye nga balina okutaasa obulamu bwabwe bwandwadde ewazibwa mukyala wa nkakaalukanyi wakansiri eddagala yeegayiridde atandika kwegayirira bakatonda be muzimu musamwa tuyimbe nga yeegayirira sadaka abantu bonna amaaso bakoze bagamwegese gamubaloonoabe katulabe katonda we bagenda olaba ettaka litandise
yebezemu umutwe gwa ndwadde wazibwa gutandisa furuma furumya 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 nakatebe dizewo uri omunate sajjo ndwadde wazibwa vunde katebe omusajja munaye nga bagabula kijjulu abataka nga banywa mwenge bali ambuzi bali andiga bali ankoko omububaali naye nga bamusondera ebirabaawo bamusondera bamusondera naleka bali mu masanyu omugole akomyewo naye yeetonda olw'ekikolo ekibi kye yakola ekyokulya enswa za bba n'atayogera nga nange nkwata mu lwengabi nzira wange nange awo we nalabira webale nnyo kale n'olulala okola ngabo banyumirizwa oluge naye awalungi tewaba wannyo tudde waka tugende bannaye olugero lwenyumiza baluyita omugole n'enswa ebimu ku bye tuyiga mu mugole n'enswa tuyigamu okwogera amazima okwewala obubbi okuyigiriza abaana okukola emirimu okusonyiwa kati nga okusonyiwa tuyigamu obumu tuyigamu okuyambagana tuyigamu okugaba tuyigamu okwegamba okukolera awamu senga ensonga yonna eba eguddewo ennungi oba embi ebimu ku bitonotono bye tuyiga mu lugero lwa omugole n'enswa.